Olha aí, entre mim, ganjagala nyo be keeping out of the public eye. Vanga we boy mfune mirembe ja. It is the final channel B in the Nonga bulijo twa kugamba tugenda kuba twa updates enjawolo mu entertainment, political and social circles. Aona ko rwa lero kasoke na mwana muwala Juliana, Princess of Toro, avuddeyo na nyonyola kubawe oba ku mwana we oba kutata wo mwana Juliana agambye ebe nabye mutebereza abye mugamba anti ono yegundi ono yegundi ono yegundi tabimanyi ye tata omwana ye kaya amumanyi. Anyway, Juliana era avuddeyo nayogera kuba fani be abamukolera billboards ezenjawulo abamu mwagamba photoshop abamu ne mugamba kina ye akonfirmiza olwaleero nti nno mu butuufu bafani be benyini nyini bevamu akasente ne bamukolera billboard ezo nga bamuyozayoza ku birthday ye. Era ndoza katika kwa mchala Juliana abeko kya kugamba abantu bange mbagala nnyo especially ba fans abampagidde naye nga nabo bakimanye nti you know omuyimbi waabwe wali ebintu ebimu byatakola kibi atatekaka tuba tuli awo ne tulaba ebifaananyi bya birthday ku billboard Kampala yonna ne bagamba oyo tata Taj naye nga bamunoonya tebamulaba jali jali bamuleke kyokka wali bwera ebifaananyi bya birthday bibuna Uganda yonna munange bafani wange bakikola ke ekintu ekyo era nange nali ndi awo ne bankubira nga bansurprise nze nali kweganina bafani banna kambabulire bafani bange nkimanyi buli omu awaana bafani be ngalaba bebasingayo naye nange abange bebasingayo like wayenge gye banjagala mu nentya n'okutene ngamba yonnaye baana bano bendi ba disappointing andiragaoyobagiwokimanyi Taj abantu bamuwa tata we bamuwa mondo Basta mondo mmanyi. Gwe baamuwa. Era nabayo nakola na interview nagamba bannange. Mumpayiriza ntugana naye tulifuna Juliana ali tubuulira ekituufu. Nika kyo omwana w'abandi bamukute bamugabye gawe bwe batyo. Tebamuwadde na kitiibwa. Wangi. Omwana w'abandi bamugabye gawe bwe batyo. Kiki kyoyinza bagamba abafaani ba Juliana? Bambi mbagala nnyo. Ndi mubayiriza bipya, music ajja. Bingi n'okusingako ku music yekka. Bingi ebijja. Esawa yonna. Covid yakuyisiza atya personal group omu? Covid abadde, Covid buli omu amuyisiza bubi honest. Fena tuyisiza bubi naye nga tusabe busabi Katonda ebintu bigende nga biterera. So tuddamu okukola. Okweyongerayo mawulire amalala, mujjukira East Africa's Got Talent, Ezekiel ne Esther gye baawangula. Olunaku olwaleero bavuddeyo ne bateeka ku mitimbagano gyabwe egya social media nga bagamba bali disappointed nnyo, baweddemu essuubi, bali hopeless. Baweddemu buli kimu oluvannyuma lw'okubeera nti 2 years down the road nga East Africa's Got Talent ewedde abaana abo tebafunanga kasente kaabwe kansookekwe ka video kano akanyonyola embeera then tukomewo tusensule East Africa's Got Talent kiki ddala ekyabaawo. Guys, that's the song that you sang on East Africa's Got Talent and you won, right? Yep. But have you heard from the managers? Because you haven't got your money yet. Well, no, we haven't heard from them. We haven't heard from them. We haven't heard from them, so yeah. You haven't got your money yet? No. We haven't got it at all. They haven't called, they haven't said anything. 2 years straight, my friend. 2 years, yeah. Straight. This is gonna be now the third year. To get the fourth. No, this is the year, the second year. Next year will be like the third year. Oh, I was just wondering. That's it. Mungeri nga wobi wulide East Africa's Got Talent mubutufu. Eswazi za nyo. Ye yali first season. Elani wa producing nga bulungi. Akantu kawako. Nakawo kana ku competition ya zidi wonga. Yolese chitone bichibe. Era nesubi. Ezozo na. Kali kawo kana konyonga. Olabi la dalakali legit. Na ye amauli la gavayo. Bagamba ba wina bano. Tebafuna kasente kaabwe nga obawulidde nga beeyogerera tebafunanga kasente kaabwe beebaza platform zonna ze baabateekako naye kyali kisinga obukulu kwe kwali okuwangula bannayuganda bangi abarepresentinga waliwo bano abavokozi bayita bani basharomu jehova kwaya waliyo bangi abannayuganda then ne mu presenting mulimu ennyini abaali mu kasiti eyo mwalimu Anne Kansiime mwalimu ne Gaitano bonna bannayuganda simanyi obabo baasasula akasente kaabwe naye abaana bavudde ne bagamba grand prize gye baateekawo $5,000 $5,000 zesente meka manya nti omutwalo gumu ogwa dola ze miliyoni 3.7 so times 5 otegeere akasente abaana bano ke baali bawangudde balina ennaku okubeera nga tebakafunanga ne wenjogerera kati tebannakafuna simanyi East Africa's Got Talent tenavaayo kutuwa kifaananyi lwaki abaana bano tebafunanga kasente kaabwe
na ye edikensa avudeo na ateka kumukutu kwe na agamba mbutufu mwee yo mwruani liraba ana wano mwesharinge ku platform zizo nazo na mudimandi inge East Africa's Got Talent wawa sponsor wunaba jiteka musente okulaba anga mbutufu abana wano wafuna echirabo chawe hey what was talent competition waliwa talent competitions nyingi nyo eziteke wawo wano mu Uganda mu East Africa ni bategeka ani asinga kino mujukira Miss Cave na yeye avao na agamba tafuna anga motoka ye ane motoka wajimuwate ate kati balese kade simani ekintu kya Africa kyo we kito kibera African newe bakitegeka ku mutienda la gwensi yonna ekya Africa kisigala kya Africa there is something African akatasobola kutuva amunga aba Africa era zo nsomye no story ngamba okay East Africa's Got Talent. What did you expect? We saw quite overrating. And Simanyi production, you know, yari produced so well. By the way, ngatu jieko chino, ishe nevude yontino, sente, debanazifuna, wabate mazifuna, nga 2 years down the road. Production ya we yari nunji, talent si zari zezo, elando za nomu wanguzi yari yoyo, kubaba na bali bato, they made Uganda proud. Atenga ulaba ekintu kye bali bakola ku obe musajja mukulu obo mukazi omukulu kyali kizitowa so there was real talent okujjako nabo tetunafuna nyo kye bakoze after East Africa's Got Talent it could be because of the finances recording deals babasuubiza bajja kwetaaga okubeera nga tufuna ba Ezekiel bano batubuulire mu byonna byonna bye babasuubiza waliwo kye bafunako because tetunafunayo wadde luyimba luva gye bali tetunafunayo kintu kyonna kiraga nti nno these people went somewhere over and achieved. Mujukira, talent competitions ziberawo nyingi. Naye abaziwangula ebiseera ebisinga. Tetubamanya. Mujukira Tusker Project Fame. Esther Nabasa. Yali Esther Nabasa? DJ Trace. Was it Esther Nabasa? Yasoka kuwangula ata gundi eyo. Oba yasoka kuwangula, oba yasoka kubeeramu. Waliwo n'omwana mulenzi yali ani, yali Morrisani. Nerabidde mukwawo. Naye abantu abasinga bawangula competitions nezitegekebwa. They don't end up being achievers. Mucho nacho wabata devu. Chiri nyoku music. So, could it be the same cause in tina bana bano? Tetu zemu bana banga wa progressing. 2 years down the road, ingo mazo kuangula. We haven't seen them become any bigger than what they were made to become. Owo chitegira. Tetu balava, nga baina jebe yongede. Tetu balava, nga balina chiva promising. Tetu balava, nga balina yebalazi. Paka yabudeo nebagama mbutufu. Kwa wangula mwatu wakida na yaka sente kombo tofu tetuwa kafo. Kenya ya chirimu nyo, Kenya ya chirimu nyo ulawa wajaji. Ndoza nevenu ila yali Kenya. Production yon na yali Kenya. Haka sente wachite kanaja. Edi Kenzo na kuruwa lila li Boston. Agenda kubachi kuba. Mwa Boston inoza tino chikulaga. Dineba na ate vivuru. Kwa na kuruwa yo president ayogera. Neda neba na ate vivuru. Abadi no kube vivuru beba jokuba. Abayimbi bangi bagamba bantaye batutadde ku muggalo tetukola naye ne baana ate ebivulo olunaku olwaleero gwe omuyimbi ali eyo kikyogenda okugabula abantu kikyogenda okubagabula so president ayogera olwaleero Fik for Mica tujeeko amawulire nti Fik for Mica akwatiddwa e South Africa ebintu biremu ko passport yabadde agenzeyo ayinayo ekivulu naye n'ekigambibwa akwatiddwa e South Africa tukyaganoonyereza bunoonyereza tujja kuba tugabawa awo mufuru nga kavuddeyo mu butuufu bwago nga tutegedde Fik for Mica kikyakyogerako naye nga awo wetuli kati kuna final channel kwoli nyongera okujukiza nti amawulire gano gonna gakukuusibwako Omuconnect Properties Uganda Limited Omuconnect bakola ki Baruyo Estate bali mu byakuzimba bali mu poloti ttaka byapa bebwa Omuconnect Properties Uganda Limited kwabwe naye agala poloti kasitobeerako n'ekitundu ku sente ezigula poloti yo kagame milioni 5 bobera ne bili ekitundu osasula ne bakuwa oziba milioni 7 bobera ne 3 ekitundu osasula ne bakuwa igenda yo mabirizi level 7 au Kambala Road ekizimbe mabirizi level 7 wojjo kubasanga ne nasa na ku mastowa Opportunity Bank Building wojjo kubasanga o level 2 ye Omuconnect Properties Uganda Limited igenda yo gwe yeta Garu Estate eranga tweyongera yo era mukweyongera tutambula ne bannaffe bata Urbanic Tours and Travel Agency gwewe naye agala okubeera nga olambula oba ogendako ebweru
obolambula ko wano mugwanga tambula ne banafe batawbani tours and travel agency bajja kuyamba mu mbereyo eyo yagala kola passport renewal yagala kola booking yagala kufuna accommodation jolaze tambula ne banafa batawbani tours and travel agency basangiwa gaba just opposite Galaxy FM jo kubasanga e batawbani tours and travel agency nakugamya ne chilala tulina new face tulina ne bilala bingi nyobye tugenda okuleta ku the final channel nenga new face wajirayo waliwa bangamba nero walidade mwaka yimbako comment nzisoma na ye akayimba kange kakozese zanyeri yonne malega naera katambulira ano for now just love it the way it is tusoke tumale okulaga ekisinga obukulu ye face this is our new face twalina kasita waliwe yakabba mwakimanya waliwe yakabba kasita ne bakatwala katwalese kino yodi yada final channel kati ya logo ya kumbia mujagare mtu wagire tubenga nafe tusogulofu na amanyi opawe bibia it is the final channel be in the know Zanello alongside DJ Tresco camera we sign out.